Mwasi vye mtiwa bantu bange mwagala kwekumila kweno chanuzi mna mwenga vuli Jaws Entertainment kanso kende wazamiri mjona jom saude utusa kengalo mwagala kubela wakazi na wasajia wa iye ranko seguno mkusane baza wabona saude ukunda gomu kwanu ne msubscribe nga kweno chana tena mbela nga mkuma honga mlazi no video mkama katonda wankumile wena tena wako gata kufamile njigaka kapesa kamifu njigena kadoja kwangu mfuna direct vili video jema tadebo watigwe mtu agendo kubela nga so kila delo kuwe langa ajikuna ye anti olugambo lunjo cha oralelo wana ye rabadaba tutena mwandu wa AK-47 yoli ya limuganda wala palaso wa mmanyo mbuka bambia ya fila mchigo mchala ya mlekanga inaba na bachari bato wana balinga ba miezi nebambio mchala ye kumye okumale miaka ndoze agenda mwetano miaka mkaga nga tana funa msajia kwa gamba mkatiyo na alio fisho nenga tuifuna mungambo mbo ataya kade grenade mbo ate uno edikenzo ate vichinga womanyi uyu kenyini na mwandu wa AK-47 ya bawe na gamba mbo edikenzo mliwe visi ya gambu ono grenade ya rea gara mufu kakapanka like okubelanga mkoze sana inga itewa imanju nga sivino face to face nida mbo ya rea gara ukonzi na mkabina nembi gana ebibitu yu biatavula kenzo nyumbu kenzo yali gata na grenade mbo chibichibeli ya visi ya gara kenzo na tuko kubelanga ya bituala ne mubaloya ono mchala aveye bulaje kweso koma o awo bujulizi ne wakamba tetisobo kabisi bichi kenzo ya nyigira dala ne muna yebyo byamala ne bigwa amala nasonywo mchala katine ekiriko rubber daba genda kubelanga yeze ekintu kya namwandu abantu abinde olwa video ne bagamba tetisobo ka crush rubber daba bela yeza omchala eyali mchala wa mkwano gwe abantu ne bagamba nedda basobola okubelanga ki oli yafadda miaka 5 kiri ntimbu yali teyamwagalanga bakyali nani n'omusajja mbo batutemuka musajja oba yamusigula abalanga yabagamba nedda ekitegeeza wali balinga babiri n'omukyano n'omusajja naye ng'ono alina ye eriiso kubanga mbu tosobola kubeera ng'oyagala mukazi ye wa mukwano gwe oba mukazi we yaliko mukwano gwo naye nange kyose kiraba mubuzibu oli yafadda myaka 5 omukazi aliwo tewali agamba akuziza abaana ekirungi abaana bakuze basobola otegeera mbu ono stepfather ono siye taata waffe okitegeera asobola okubeera nga naye yeeyongerayo bulamu bwe tagenda kubeera nga afirwa omwana muto akyalina future alina okubeera nga azza ku balongo embaga eri official egenda kubeerayo ku lwamukaaga naye eri private eri private kati munange mu abantu bange mukyogerako ekiku kyembaga kibi okubeera nga eyaliko mukwano gw'omufu atwala namwandu kiri mu sitaani kati awo sitegedde ensonga ziriwo kubanga abantu bali abakikayaniramu kino bikibiki naye kunze sikirina mubuzibu wadde ate bwe tuddako erudda eno Segirinya Muhammad tanalekera okubeera nga akola bulungi bwansi Segirinya Muhammad ye MP oba eyaliko kansala wawe kawempe asinga okubeera n'omutima gw'abantu like okubeera nga alumirirwa abantu ba wansi Segirinya Muhammad tubadde nga tukiraba nga azze ayamba abantu bangi buno obwana aliwo obwana bwe bali basula abazadde baabo nga babufaako nga akakulu akaliwo kalinga ka myaka 4 nga kalabirirwa ow'emyaka 2 n'owogumu ye mukama katonda Segirinya Muhammad n'akwata kwa abaana n'abatwala ku ssomero kishinza kulaba ebintu bingi Muhammad ono byabadde akola singa mbeera mugobera ku peji ye yes era yagenda yojayitayita ng'asanga omwana bambi ngaali awanakuwadde tasobola kukola talina kyasobola kukola akozesa amagulu g'okokulya kubanga omwana mulema bamuzala talina mikono naye n'agamba bazadde mulekera okwekungubaliza nono omwana asobola okugenda ku ssomero mulekera okubeera nga mutta future za abaana mbwate sente mbwate bekigwa olaba ng'olinawo ky'osobodde ng'omwana wadde aliko ekintu kyonna ku mubiri naye ng'olina ky'osobola mulekera okubeera nga muswala mbu abaana biki Segirinya Muhammad yamutwaddewo n'amulegesaringa kati omwana agenda kubeera ng'atandika okusoma yes abasinga mbandabazi vidiyo nga abasinga bakozesa n'ebigere by'okuwandiika okitegeera mukama abeere ng'akukumira ddala n'omwami Segirinya Muhammad era tusabe asuuke kubanga akyalina obwo obutwale bamuwa tebinnaggwa akyali ku ddagala naye katumusabire abeere ng'akola ki ng'awonera ddala ye wetuddako erudda eno waliwo abavubuka basangiddwa nga bakola akabagambo kakwanjula nga waliwo basenga bakojja ne basenga bano nno okwanjula kwabwe kwabadde musajja ku musajja tewali mukazi n'ogu ekitegeeza bakozesa bakazi n'abasajja like basajja ku basajja ne banaye kiki ekigenda mu maaso mu nsi yaffe mbadde manyi bino ebintu biri buli mu nsi wabweru
Museveni yabayo n'agamba bano abantu bwe batye mbu justi bali abunomo naye simanyi kiki obeera musajja munabeerenga akusikiriza bannaye bantu mmwe mweddeko omukazi naye abeerenga akusikiriza ng'oli mukazi oli mukazi naawe kiki otayina onina amabeere oyina amabeere kiki oba onoonya ku mukazi mukazi munno Yes, bino bya Sodoma ne Sodoma mukama bye yakwata nayo kyanaasanyawo ekibuga Sinaba kiki oba ononya ku musajja tagenda kuzaalira tagenda kukola ki naye mwenna ne mwekoza mbu oba biki bisi bayina engeri gye beeyitamu mukama Katonda imagine abavubuka abalungi abaakula bayina boda abasanya okubeera nga bali wali bayina bu girlfriend kubanga gina emyaka gya bu girlfriend biki biki kati baagala n'okwetira future Imagine, singa bazadde baabwe like mama abo batayagata ne tata abo singa webali. Nze saabye ko nakumbaga bakadde baabwe ngenda batalayo ka video kaabwe musooke mbalaba abaana abalungi abalungiwa naye nga beekola ebintu eby'ekisiru. Beekuba lipstick belabidde n'okusala ebigundi byabwe bino ebirevu byabwe bonna biki imagine mukama Katonda ate babadde baswala. Kati ate obeera oswalira mu kimu kintu ky'oli proud of it. Mbadde manyi ogenda okikola ng'oli proud of it ate kati babagambako mwenna muti okutunda mukamera nze kamba ate babaganda ka video mulyoke mulaba abaana baabe mukama Katonda nga gw'onyumira kubeera ng'okozesa musajja muno ama mukatunyumire amulenga mutunuddano buli ayita ogenda mwezi n'obubina kumanina lukwatimi gwe tunula eno nja kusama omugere gwe nga toguwulire tunula eno gwe wagaapo eri omuwangu namawo tunuleno mwezi n'obubina mutunuleno mu tunuleno gwe babazi n'obubina mwabagole mu tunuleno gama nze mugole nja kutema omugere gayo gwenze mugole ganze mugole Katuvude yaluddeyo okufa kwa muwala wa mutabani wa Jeno Katumba Wamala kwogeza abantu obwama. Bavuddeyo basinga bagamba mu Katumba Wamala yandivuddeyo neyetondera abantu be yatulugunyambwa abo batta abantu b'e Kasese. Bana b'abantu babadde nga bakuba amasasi abaana bafudde abazadde bikimbu Katonda ono yamuwadde chansi okubeera nga yeenenye mbu aveeyo yeenenye ebibi bye osanga anaasonyiwa ne bakumyawo ne video buli abamujjukira abo abaana abagwa mu pool, mu swing pool abalongo. Ne bagamba olaba kati oyo akyayogera yasirika kubanga ogenda n'okola ebintu nga tomanyi amaziga g'abantu ge bakaabira munnaaye Katumba Wamala abantu babadde bamukomplainingako abasinga biki bebaakuba abantu bebaasibisa abantu biki biki naye nga bano beetwala mbu bo bali bakika kya waggulu tebogerwako abantu abafudde bano bali innocent omuwala neanine driver Jessica tusabire emyoyo gyabwe omukama akola ki agiramuze kisa kubanga imagine okufa mu gundi etali yo kubanga kyemmanyi bano abantu babadde bagiridde bulamu bwa taata Mushitegela baganda bange naye katusabira bagenza belenga basanyuwa watudake rudeno ye muyimbi 500 ya video na gamba yetaga manager atera ali single nga omulaba ono mwana laze ebintu bobo inafika naye vayo welaga tewali kuogela katani anakusiba tuina freedom mu Uganda omwana avuddeyo n'alaga ebintu yagamba bannayuganda maloge gabajjudde kyova mumwogera nnyo kasavayo ng'ayambadde akapale ke ng'alaze ebisambi ze ng'alaze ebintu mama we kye bamuwa yagamba nze saakulavu musobola okundaba okugulu kweko akabina keeko ne feesi yeyo lwakuba ekintu kye twamunenyamu yavaayo n'agamba mbu yali tamanyi mbu Edi Kenzo si ya managinga ne tugamba ye okakasa paipo ndibambi ali awanoonya management ali taina wadde management obanga gwojoalinga olina sente ozeekakasa kubanga omulaba era si wa layisi ng'olina sente ozeekakasa ye wali okuyimba kayimba kalungi eŋŋombo gye bagera mbu mbagala natosaayo kikyo baganda bange musirikanga ye Dorothy n'ekyonga bazzeemu kati bazzeewo famire emu anti balina abaana bino kyonga byali egizambu yeewono byano bya afunye omukyalo omulala ate agenda muzaire abalongo mbu ate naalongo wange ate noli anaavayo Shasha Brighton ng'agamba ye ayina ekitono mbu yetaga abaana mu nsajja bane bana beekola ebintu nga balumya
ono Dorothy ne Dorothy yabeeranga linga jasi anyumira bulamu bwe biki biki ne bannaye oba tugambe mbu ekibe tekiba kityo ne tekimanyi abasajja tebababba tebasajja tebababba jasi tewali muntu nagwe babba jasi nkolayo ekiri ng'oli asanuka biki naye ng'omanyi yandoza agenda olabanga enva zeeri teziwoma kusinga zawaka nagamba kaddeyo munnaye tagenda kubeera ng'agira eri n'eri n'eri ng'ate omukyala ewaka gyali ate ng'alina ssente asobodde okulabira abaana baate namuntu mulamu nsonga ne mukazi we baddinganye nebino embaga ya Dorothy gyali afunye n'omwami eyaliko bagisazamu baganda bange bana ebintu bino kamberekerezi naye temwerabira kulikinga kusubscribinga n'okusharinga eno video mukama bankuumire.